Olunaku lwa leero tuzze okusoma by'obulimi n'obulunzi. Amannya agange nze Kiwanuka Expedito, nga leero tuzze okulambulako mwami Male Steven wano ku faamu ye eri ku Salama Road ku kyalo ky'e Masajja. Somesa abantu baffe ku by'obulimi n'ebyobulunzi. Naye abantu baffe osobola obbategeezaako oba obbannyonnyolako faamu eno nga weekolamu oba weeyatandika, wafunawo ekirowoozo ekitandika, osobola okunnyonnyola n'amannya gammwe. Mbaniriza nnyo ku faamu wano. Amannya agange nze mwami Male Steven Peru, nze ntwala faamu eno. Faamu eno nagitandika mu mwaka gwa 2018. Faamu eno nagitandika n'ente emu. Ente emu eyo nejja nebeerawo nenkola bulungi nnyo. Nayagala okukola bizinesi nyingi naye bwe natunulamu nendabanga bizinesi ey'ente bizinesi yali esoboka okuvaamu amagoba. Bwe natandika n'ente emu yasobola okunsapootinga ate nenfuna endala n'endala okutuuka okuweza zino nga bwe ziriwo. Ku nsonga eyo nga tetunnaba kutuuka ku kyakuweza nte zino, olinayo omulimu omulala gw'okola oba guno gwe wasomerera oba guno gwokka gw'okola mwami Male? Omulimu omulala gwenkola an interior designer, nakola architecture for interior designs, nga nkola interior design landscape, naye nga bwemba obudde bwenfunamu free time okuva ku sites ate mbumala wano ku farm. Mbeera wano ku farm obudde bwange obusinga bwemba siri ku site, so off site office yange eba wano. Kati mwami Male, ki ekyakuleetera okubeera nga oli architecture designer ate ng'ate okola ne bino ebyobulunzi n'ebyobulimi? Omulimu guno nagukuliramu ewaka ewaffe. Bazadde bange baali balunzi era nze bwe baŋŋamba okuba nti nina kye nsobola okukola nga side business, nasalawo ne mbagamba nti nze nsobola kintu kya kulunda. Ebyamaduuka mu kibuga nakyo nabagamba sijja kubisobola. Bagamba nze nja kusobola mulimu guno ogw'okulunda. Era ne baŋŋamba okulunda kulimu challenges nnyingi, kulimu biki, kulimu ente okufa, naye era nabagamba nti nze bwenja okukola bwenja okusobola. Era nengutandika mpola mpola ne resources ze nayinawo, natandikawo n'akalaalo katono kante 2 nengenda nga multiplyinga mpola mpola. Olumu nenfunamu ku challenges, olumu nenfunamu ku gundi, naye era faamu teyakola eyagaana okusinziira ku magoba gaayo nesobola okutambula otuuka wano. Ki ekyakuleetera ekyandeetera omulimu guno? Nasooka njagala kuraisinga tution wa university. Kati neŋŋamba nti ne baŋŋamba nkole edduuka mu kibuga, nkole edduuka mbe nga nsobola okugyamu akasente ak'okumperera, ate edduuka nendaba nga sijja kubisobola. Nensalawo nze ngende mu bino ebyokulunda. Nagenda okumalako semester esooka okutuuka okusasula tution ng'esobola bulungi okumunsasulira. Nekimpa amaanyi okulaga nti bizinesi esobola okubaako kyenkolera. Ti ba customers mu farm, aba products za farm nabo banyongera amaanyi okusobola okulwana expanding omulimu ogwa farm. Nekinembeera nga kinspiring okutandika omulimu guno n'oguteekamu amaanyi. Embeera nga wenjiraba wano, ebiyumba bino obitandika olusente ozijjawa nga womanyi okusoomoozebwangako wuuyo ffe tuli bavubuka? Kati abavubuka nga era bwe tuli, sente zino ezo ezitandika ebintu bino tetuba nazo. Bwe natandika n'ente emu ne tubaako ne kasako kaffe wano mu kitundu. Kasaka ako nenkajoyininga, bwe nkajoyininga ne tubeeramu nga bwe tukulidde ku kyalo, ne kansapootinga nnyo. Bwe natandika ye yalinga banka yange yasooka mu nsevingira sente z'amata, ne baŋŋamba nti tusobola okuwaayo akasente obeeko by'okola mu ki faamu weekulaakulanye. Ne mbakozesa ne nfunangayo akasente, akamu nengula ente, akamu nengula materials ezizimba, ate ente ne zisasula zo nga zo, kubanga gwe mulimu ogwaliwo ate nga bwensoma, so nga sirina mulimu mulala, nga mulimu oguliwo gwa nte zino zezivaamu akasente konna. Ti mwami Male, n'ekibuuzo ekirala, waselectinga otya nti eno breed esobola okukukolerako eno gye watandika nayo? Yo zo okola otya okuzaalisa? Abalimi baffe ebisinga basoomooza okulonda ekyo ekinaabakolera obulungi, okugeza nga breeds, okutandika n'ebika by'ente ebikola obulungi. Kati gwe wano olinawo bika ki na kika ki? Kati waneeno basically wano ninawo Fresian zokka, nalinawo kuzijjaze, naye ku capacity ya milk production yazo ze nalina nezitakola bulungi nenzijjamu, naye nga nazo nte nnungi kubanga amata gazo maka okusinga kate ku gano. Kati bw'oba olina zino zivaamu amata mangi ate tegabeera makanga gajjaze na ganze, ke kalinga ka challenge ke nafunamu nga nzijjeewo, naye nga basically nasigaza zino because of capacity yazo ya production ey'amata. Byetaago
ki omulimi bye yalibadde nabyo ng'atandika okulunda oba okulima. Ebyetaago omuntu bye yandibadde alina ekisookera ddala yandibadde ne working space kintu kikulu nnyo. Ebintu bibiri space n'ebyokulya nga tonnagula nti wandibadde osobola okuba ng'olina capacity egiriisa ng'olina omuddo gw'osimbyewo, because ente zino Fresians milking cows zirya nnyo ate nga okukuwa kyoyagala ejijjamu amagoba olina kugiriisa kugikola ki kugikusa. So noba nga weetaaga okuba n'ebyokulya ebimala ng'obitegeseewo nga tonnaba nadde okugigula. Byakuliisanga ki byolina ku faamu oba gwe byokozesa? Ebyokulya byenkozesa silage, ebinnya ebyo byonna nga bwe tubiraba layini eyo yonna yabinya bya silage, ne biri ebyembaawo biri nabyo byonna bigenda mu silage. Akuba kati yaweddemu tugenda ku stockinga isahe omuddo omukalu tugupanga waggulu eno gubeera okwo waggulu n'eri munda muddo omukalu gwante, then ntongerako ebikuta by'ebijanjaalo bino n'ebikuta by'amatooke okutabulamu zikyusemu katest. Kati mwami Male w'omaliriza bino nga byojjamu products gyojjamu oba byojjamu nte obitunda wa kolamu ki? Nte nfunamu amata, nfunamu obusa, ate nange products z'ente zino amata gwede gayina market yaago, kolamu ne various products, tukolamu yogurt flavors ez'enjawulo wano wennyini ku faamu era ne ba clients bamunona ne bamutwala, ate n'amata gennyini abantu bagagula. Kati ne tuba nga kisobodde okuyimirizaawo faamu yaffe, then n'obusa clients babunona babuukinga njagala fuso njagala bwekiti ne baba nga bajja ku faamu ne bafuna obusa, ate naffe faamu ne twongera okufuna mu bisolo byaffe. Emirimu gino ogikwanyaganya otya mu njogera y'ennaku zino, ogikwasaganya otya? Banga engeri y'okubeerawo nga emirimu gino engeri nga olina ogwa sayiti ng'engeri gye watutegeezezzaamu igwe guno ogumanejinga otya? Kubanga ekyo kyakusomoozebwa kinene nnyo ku balimi baffe n'era n'abagenda okutandika omulimu gw'okulunda. Kati omulimu guno gwo gusoomooza oba ogukola si gwe mulimu oguli awo gwetaaga ssente nnyingi naye ate gwetaaga ku budde bw'omuntu nannyini ng'oli ku kintu kyo. Era nze bwe mba siri ku site strictly sitambula mu kibuga sikyala sikola ki, obudde bwonna nkeera wano era ng'akeera ku site nemanya nti mbaddewo weeks 2 nstockinze emmere era katenda mu silage tomorrow stockinge silage gulu store zonna zijjule. Mba mmanyi nti omuntu asigaddewo asenako obusenyi wali ku silage n'ateekamu amazzi n'ateekako pipe n'ateekamu, naye bwe tubanga twagala okulunda obudde obusinga twandibuwadde faamu okusobola okugifunamu. Byokulunda bino birimu ebisoomooza bingi, naye ggwe byebisoomooza nga biki byolina ku faamu y'eno? Faamu ebisoomooza byo bibeeramu bingi era mu kulunda oba toli mugumu oyinza okubiddukamu. Ekisookera ddala tulina okusoomooza okuwa ebyokulya nga fe abalundira mu kibuga, kuliisa ebisolo bino kwa bbeeyi nnyo. Nga mujja okulaba wabweru wali tulinawo ennimiro, naye ennimiro eyo nga bw'ogiraba yonna ente zino zijirira mu weeks 2. Kale ne tuba nga tulina okusoomooza, tulina okutambula eŋŋendo, tulima kasooli eyo bombo kapeeka kubanga tumujja eyo ne tuleeta ate ne tutereka emmere ey'okuliisa. Kituyambako nti ku mmere eya silage egenda kitono okusinga kweno embisi, bwe tugitereka eya silage ente zirya kitono ate ne zinywa nnyo, ne tuba nga expenditure y'emmere eriko wansi. Naye challenge esooka gye tuyina, challenge ey'okubiri community around nayo threat. Bantu babeera awo osanga abamu bakanyuza ebiveera bigudde mu nte muno mu biriiro, abamu batuwa ebikuta ebimu ne bijiramu obuveera ne bijiramu obusaanikira bucokolo. Kati ate bwe tuba nga tetuliwo nga ffe abatambulako olumu ofuna challenge ezo, osanga ente yalidde kino ate nodda mu kulongoosa. Okulunda kuno kiki kyokwagalamu ennyo, kiki kyoyagala ennyo mu kulunda kuno? Okulunda kuno nkwagalamu ebintu biringa 3. Ekisooka mu kulunda kuno losses ente zo bwe ziba tezifudde profitability eri very high. Nti ente ogigula obukadde 5 mu myezi 5 nebanga obukadde 5 ebukozi ebumazeeyo, ate nayo yennyini ente ogirina ate nekuzaalira abaana. Profitability mu nte sinagiimagininga to any other business mu Kampala wano, ate nga kati okulunda wano mu ggwanga y'emu ku bintu ebitaliiko musolo guli awo.